Eyali omumyuka omukulembeze w'eggwanga Edward Ssekandi ng'alina ab'ekitongole kya Hamadiya International bawaddeyo ebintu omuli obuwunga, sukaali n'ebijanja ery'amaka agasoba mu 10 agasangiddwa agayaga ku byalo okuli Nfuula, Kasolo ne Kyantale oluvanyuma lwa nnawuntiko w'enkuba yafudde embasabbiiti ewedde ng'ali mu kibuyaga n'omuzira. Abatuuze ku ssaza lya Bukoto Central nga bakulembeddemu mu kisolo mu lukago ekyantale ku ggombolola ekya Namukaaka Antonio Muyunga bwe basinzidde ne basaba ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibiira mu ggwanga kya NFA okubaddiza obuyinza okwekuumira ebibiira byabwe kibataase ku kibuyaga ng'ono. Kubanga ebibiira byonna ebyaliyo ku mbalama z'omwalo Victoria zisaanyiziddwawo n'ezitukubira gavumenti etuyambe ffe tuddemu twekuumire nga ffe bannansi ebibira oluvannyuma lwa gavumenti ne ba forest ranger okulema okukuuma ebibiira byabwe. Kwawulira kyo kituufu byatemwa kubanga tewakyali muyaga w'esikatira n'akamu era kibuyaga bwava mu nnyanja bwatukukiramu. Akulira ebyokudduukirira abantu abafunye enjega mu kibiina kya Ahmadiyya Senfuka Abdul Malik ategeezezza nti batuukiriddwa Ssekandi n'abasaba bakwasizeeko abantu era nabo kwe kusitukiramu. Yakuba omulanga ate nga naffe twabiraba ku TV twadduukiridde n'obuntu obutonotono naddala nga obw'emmere tugenda kwongera okulambula tulabe ebyetaagisa ebirala. Abatuuze basiimye Ssekandi olw'okusigala nga balowoozaako. Mutulaze omutima ogwannamaddala nga bwe tubadde tuli mu bizibu nga bino. Tweyanzizza mukulu Ssekandi baba bataata mwebale nnyo mwebalire ddala mutuyambe naddala ffe abakadde mwebale nnyo mwebalire ddala. Bwana n'ekibiina kya NRM Bukoto Central baagala basadde ba NRM ku miruka bateeke butereevu ku bukiiko bw'enteekateeka ya Parish Modo kibasobose okulonda ensimbi zino. Kijja kutuyamba nnyo abantu bonna okulaba nga baganyulwa mu mukisa ogwo obutaleeta byabufuzi kusosola mu bantu baffe. Bino byogeredde ku lukiiko tegeddwa omukonzi waabwe mu disitulikiti y'e Masaka Sarah Nakyanzi emweruka mu Bukoto Central nga lugendeddamu okwezza obujja n'okubasomesa ku nteekateeka za gavumenti. Naddala pulogulaamu za gavumenti empya ezibazizze tetugezaako okubasomesa tulabe ng'abantu baffe tubajja mu bwavu. Kasomba David Ssendibwa NRM w'omuluka gw'e Bugere agamba nti singa kino tekikolebwa abandirimira okulondoola enteekateeka eno. Nze neerabirako ddala ng'abajjuza obukiiko era bataddemu byabufuzi okugobera ddala ow'NRM okulaba nga tasemberera ddala ku lukiiko olwo. Nakyanzi agambye nti basazeewo okudda ku byalo batule n'abaagizi b'ekibiina baleme kulinda kulonda kuddako. Kubanga abantu b'NRM tutandika leeti tusinga kutandika nga akalulu katandise naye ng'abantu baffe nga bali awo tebamanyi kyakkola naye twagadde okulaba nti abantu baffe tubatandika obudde bukyali n'obategeka n'okubasomesa enkola za gavumenti. Y'omwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Makota Kayima Gabriel Kabonge asaba abantu okufaayo okutumbula eby'obulamu mu bitundu byabwe kiyambe abantu okukomya okutindiga eŋŋendo nga banoonya okufuna obujjanjabi. Bino abyogere ku ddwaliro ya Dabokiwa Medical Center Mpigi mu kutongoza ambyulensi ey'omulembe egenda okutambuza abalwadde. Kabonge asiimye kanusero njagi Balumi omutandisi w'eddwaliro lino olw'okusembereza abantu obujjanjabi obw'omulembe. Dr. Lijia Nakitende akulira eddwaliro lino asiimye Katonda olw'okubasobozesa okufuna ambyulensi ey'omulembe. Bwe tuba mu myaka 14 bino Mukama byateekawo ate emyaka 3 simanyi. Kanon Senunjoji asiimye Kayima olw'okwagaliza ekitundu ekulaakulana. Jacinta Bwanika ne Joseph Kinobe okusakidde gulina kulabukedde TV1.